agitwala bati mulungu soko gira bikop tutunda sola solo kuva ku mitwalo 10 tukuwera ko chaja ne tukuwera kama taala 3 mitwalo 15 tukuwera kama taala 4 radio ne chaja yako mitwalo 30 tukuwa mataala 6 ne tukuwa radio ne simu ne chaja mitwalo 75 ye baneneko ebezimbye mu kopa ne banene ne battery nene tukuwera ko kuva ku TV inverter regulator amataala 6 ne tuba ne mitwalo 85 okutukuwera ko size 19 size 19 ebesinga ku 17 obunene etukuwera ko pane baneneko 85 battery ne tukuwera ko 65 baneneko ne tukuwera ko size 19 ne tuteka ko waya amataala 8 buli kimuntu kikutera ko okuva ku balubu 8 radio charger ne tuba ne mitwalo 98 eba ya amataala 8 tukuwera ko size 22 ya TV ne tukutera ko flat iron ye charge gorora ne tukutera ko radio ne charger ne tubayo ne yakakadda kamu mu mitwaro 10 eyo yyo tukuwera ko size 24 ya TV ne tukuwera ko flat iron gorora ne tukuwera ko radio mu ne charger ne tuba neno singa ko ndala zonna ebere nene dala tukuwera ko TV 32 ne tukutera ko flat iron ne tukutera ko radio ne tukutera ko charger kokakadde kamu kitundu wabula item zezo wobo mazo zigula ku kisitu electronics tewali kyoddamu kusasula okujjako ngo tute items zizo ne bakutera yo tuina masimu ga waterproof amasimu ga waterproof gali Japan used nega ba masimu marunji tione webe gude mazi tesola kuononeka ebangumu haji kabogoza omusomi wa dua atereza ensonga za maka ebyenfuna n'endwadde ezitatikirikika asangibwa kitigoma ku lw'ejjinja gwene wena munnange muganda wange omukyala omwami asanse tuitwita mbizo bingi endwadde ez'enjawulo ne munnange genda bugenzi wa Haji Kabogoza omusomi wa dua kafulu muyingo atereza ensonga z'emmaka bizinensi emirimu endwadde nnyingi ezitatikirikika bagenda bugenzi mu ddwaliro bakebedde obulwadde tebabulaba Haji Kabogoza ye ansa munnange muganda wange sister brother genda bugenzi kitigoma wali ku lw'ejjinja enamba z'essimu kweziri awo mpola mpola ku screen yo nga bw'ozirengera kuba bukube enamba z'essimu ezo osobola okuba ku ya Airtel osobola okuba ku ya MTN ne ku WhatsApp kwali Haji Kabogoza omusomi wa dua munnange muganda wange njagala obeere kiriya tube nga tuli kiriya tuve mbizibwa ebyenjawulo ne nga Haji Kabogoza ye ansa Badega akagala nnyo akamubira katika mukubira esimu ngali waka nika tegala kuloga mama wabana ati akakazi kamukubira esimu mama wabana aliwa nayosa mwana msajja ali waka sadidisha akubira esimu ajukuba esimu ebuge Why?
mujje wange lero. Kakati. Omusenyi mugwiwe mbanyu ku blog. Wajisewo. Omusenyi mugwiwe mbanyu ku blog. Sawa nawe, tonju bisa. Nwale zina ne sanze ka picking. Abei amafuta litege na mukakaga. Eh, ane karenzi. Nani? Ye. Kale mukaza ateka we mbera ejjo musajja waka. Awali mukazi wo wempeta. Okusi musaidi dish. Oisa bakawa. Anje. Eh? Eh. Wanje zoga nyokuja. Eh, mwaze, hello, come in here. Ah, come on, Zampola. Come in now, eh. Ah, chaka na wato pata kunyanzo. Ah. Eh, hello. Come baby. Hello. Uli na. Hello. Kwa wato. Ay, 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 ay. Hello. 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 Ah, baby, ah. Hello. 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 Nabona bona nomusirikali wa traffic. Kale. Nze bora. Kale ko musirikali. Eh. Najja vuga pola pola. Vuga. Mbuge moroka ya. Moroka cheyo. Benz. Eriwa. Nze. Twalebi. Sio ligiza. Eh moroka yo bi. Ah katima wa isa vuge nunji. Eh? Vuge nunji. Nze ndireta. Moroka chi. Kama. Mbuga tulabe. Ama weso nukanga trakita. Ah, sema ama ta uuma. Ama che ta uuma. Ama ta uuma. Ama esike doboze dini. Ah, terina. Mbozi nga nze sase we uume. Mbozi nga wende mama futa. Umsikikala wakwata katiko msikikali. Mbuga. Zijia. Indicator. Agamba chi. Endari wangu wasi. Zuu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 u
Pamiti. Mane mutino wata ina pamiti asoka kwata musawo. Kyoka mani tajirina. Ne kwata kuna akwela wanu wakulu naje wanawele binusu. Na yogira mazima kwane pamiti najirese waka. Ha ha ha!
Era kiringa abazadde abali wano. Wale badeka waka, nadera abazadde abali wano, boyina akaana akato. Bade nga akaana kakaaba, ne mukasirisa, ne mukaweeka, ne mukawabikira kakaaba. Nga kakaaba. Bamaze kebire. Kati gwe kaana. Kaana bakaabe. Kalete twake yako wano. Abakale nabeera kakaana. Kumyaka gye ndina. Bagala kumpeebula bba. Oli mukulu era. Kali kumubiri. Kakekulirebyo kunywa lwekalo kwa kwano zaka zina mazina gachi gakka kazina kichigali.